Sentebe waka chika kagabe mirimu Mukono yali alondo omukyala Sarah Katumbo kudda mu kifo kya Stella Margaret Chiondo. Wabula akakiiko ka Public Service Commission ne kagana okuyisa erinnya lino. Olunaku lwa leero abantu bonna abatuula ku lukiiko lwa District Executive Committee tebalabiseeko mu kanso. Ate nga mu bomwe mubadde muyina okuvaaleeta erinnya eri kanso okuliisa. Wabula kino tekirobedde kanso okwesigama ku mateeka agagifuga. Neeronda omukiise yenna okuva mu kanso okuleeta erinnya ly'omuntu eyalondebwa. Kansala Lauben Ssenyonjo nga yakiikirira abavubuka n'abalenzi ku District. Yalisa ekiteeso n'asaba olukiiko luno okusemba erinnya lya Stella Margaret Chiondo. Era ne bayisa ekiteeso nti era Sarah Katumba liggibweyo mu Public Service Commission, ekintu ekisembeddwa abakiise bonna. Wanaakulira abakozi omukyala Elizabeth Namanda, abasomedde etteeka kwe beesigamye okuyisa erinnya lino. Era nga wano Speaker ayiseeyo omukiise omu ku omu. Okuyisa erinnya lino era bonna ne bassa kimu. Omukubiriza w'olukiiko lwa District eno beﬁtting Nakasi alabudde abamu ku bakozi mu District abeekulubeesa n'abantu ababba ebiwandiiko bya kanso ne babatiisatiisa mbu babatwala mu kkooti. So njagala abantu abawabira batutiisatiisa ate nabo beeyambisa amateeka nga balikola. Kye nnawuliddeko twalina nebinakiseza njagala okufuna okulabula eri abakugu batekini abeekobaano banga mulina ekkobaano kubanga muteekateeka okwekobaano okufulumya minati yonna nga sinnagiteekako mukolo mulyeka amanye ngaakoza n'owetwa njagadde okubalabula. Nakasera asabye bakkansala okumanya obuyinza bwabwe n'obutatiisibwatiisibwa babungeesa ngambo mu District bagenda kugitwala mu kkooti. Obuyinza bwonna okuggyako obw'okutulonda bwe buli mu public naye obuyinza bwonna obuteekawo committees zonna ku District bwaffe nga Supreme Court bulina obuyinza okugobeereza ekitiibu n'obubirekawo. Tulina obuyinza okuteekawo paaka n'okugijjawo singa ekwatisaabisi. Tulina obuyinza n'okuyita ID najja akola interdiction bakwasi ba gavumenti ba fenga kansi newampadde ng'omuntu omu akikola ki akisobola. So saagala mwenyoomu we are a body the Supreme Body of Mukono District kansi sibameza malala naye mbabulira amateeka amaki amatuufu. Ababaka ba Paalamenti omuli Fred Kayonda abeetabye mu lutuula luno bagambye District ebadde efirwa ebintu biyitirivu lwa butaba na lukiiko lugaba mirimu. Baba kansala okuva mu bitundu eby'enjawulo batunnyonnyodde ebizibu ebifumbekedde mu bitundu byabwe olw'okubulawo kw'akakiiko kano. Tulina okusomoozebwa kw'abasomesa. Omwaka oguwedde nga gutandika kwalina abasomesa mukaaga abali mu gavumenti ku enrolment y'abaana bitaano. Abasomesa abo mukaaga ababiri ne basaba transfers kubanga bali entitled to be omukozi wa gavumenti yenna. Bwe basaba transfer ne bazibawa tebaatuwa replacement. Okusomoozebwa kubadde kw'amaanyi nnyo. Tulina ebizibu bingi. Tulina abasomesa batono mu masomero. Abasawo batono abantu badde akasavisezi teziriiyo. Kinajjukira nti akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba olunaku lwajjo yawadde olukiiko olukulembera District eno amagezi nti bakozesa obuyinza bwabwe obubaweebwa abalonda omuntu akyabulayo.